ku batuusibwako emize gino mu ngeri y'obukake nti omwana takyogera olw'okuba aba atiisiddwa oba oluusi nga muzadde si mukwano gwe. Kyekiri kye nagambye nti omuntu buli maka gonna gandibadde mukwano gwa mwana waabwe oba maama taata n'abaliwo bonna bandibadde mikwano gyani. Omwana asobola okubeera very open n'akubuulira nti kino kyantuusiddwako naye kitegeeza ki? Nkole ntya? Nga kikyali mu stage ento. Olaba ne siriimu kati tetulinayo programu ndala. Kampite wano nkigamba abaana babali awaka. Olaba ne siriimu nga bamukusiize eggulo. Bw'oyogererawo bamujjanjaba naawo. Gye bayita nkozesezza kyakujjanjaba naawo. Bakiyita. Kiyinza okuba nga kiri kisawundinga bubi naye nti wamufunye eggulo. Notegererawo leero n'ogamba omuzadde leero ekintu ekyo ngeri gy'okireese kankikooneko kubanga abaana abawala okweyabiza abazadde kirungi kirungi nnyo kubanga katugeze abaana abawala bafuna embeera ezobakwata zituyita raping oba n'ebirala abasinga obungi nga tebeeyagalidde n'asirika naye nga omukulu ono kyayogedde mwami Twaha bakiyita essaawa 72 bwe ziba tezinnayitawo akawuka nga tekannaba kubeera kubanga akawuka kayita mu liquids oba fluids ez'omubiri musaayi ye fluids endala kati bwe kayita mu mbeera ekyo kayina cycle gye kayitamu musawe 72 nga tekannakula kubeera nga kakola kyetuyita replication kyandibadde kirungi nnyo bw'ofuna embeera yonna kebeera eya accident oyinza okuba ogudde ku accident n'oyogera mangu ng'essaawa 72 tezinnayita n'ofuna obujjanjabi bwe tuyita pep post exposure prophylaxis bakuwa amakerenda ago agalimu ebika ebyenjawulo mu classes ez'enjawulo nezikuyamba okudistroyinga cycle yaka pepe bagambe batya post exposure prophylaxis kategeeza zinkulira pepe era yemu ku measures eziyinza okuyamba omwana yenna aba afunye obuzibu mu butali bugenderevu oyanguwa n'ofuna ebyo byonna bijja mu kweyabiza muzadde kweyabiza omuntu omukulu mu buli nsonga yonna oyinza obutakola nsobi singa obeera nti oyogera n'abantu abakulu n'abeera nti weebuuza obeeyabiza n'obeebuuzaako ate n'obabuulira ku bikusoomooza ebikutuuseeko bw'otakozesa mukisa egyo emikisa giba minene nnyo nti emize gijja kukufumbekera kuki tweyanziza nnyo tweyanzeege programu eno ensanyusiza nnyo naye lwakuba tuli mwangu wakufuna ndi mwangu wakufuna twadde akadde abaana bano nga tebanaddayo ku ssomera n'oyongera n'otusomesa n'otubuulirira kubanga ebigambo ebyo ddala munaffe abadde atulaba oteeka okuba nti ofunyeemu amanya nze Twamukiibi ono ye Ali Male Haji mukugu mu ndowooza y'abantu oluzungu kibayita counseling psychologist yes psychologist n'olwekyo olunaku olwaliro gwe tubadde naye njagala ebigambo by'osembyayo by'obuulirira abaana abavubuka ebiri jeno eri abavubuka abakulaba n'abazadde baabwe kubanga omuzadde kyawulidde ng'omutabani we taliiwo oba muwala we bwadda kyatandikiramu omwana yenna ndaba omumanyi omu yagamba nti olina okubeera n'amagumba 3 eggumba erisooka lyetuyita backbone eriyimirira ku magulu g'abiri ebintu ebimu n'obigaana naddala nga mize mibi
naddala nga bikutwala mu masanganzira oba mu buze nti bw'ota kikola ekyo ery'eggumba oba tolikoze bulungi. Wetaaga eggumba lye tuyita fane bone, nti omuntu afunayo akaseera n'asanyukamu n'awummulamu mu ngeri ennungi nga tukozesezza mbeera eri gye twogeddeko. Ery'eggumba ne libeera nga ddungi nnyo, nti ekirala wetaaga ebigumba eritunula mu maaso gye tuyita dream bone. Wetaaga eggumba eritunula mu maaso erirowooza eby'omu maaso, obwongo bwo buleme kubeera nga bulowooza kukoma wano nti ngenda kukoma ku wano ebyange bikomya. Wish bone oba dream bone erina okubeerawo nti nze nnina kye nduubirira, kubanga ne mwami twaho n'okufuuka wano okumulaba wano ebyange bigazi nnyo nobeera nga dreaming okubeera the best journalist wanonze seka wanonze akaluka ge wanonze nakulonze alhamdulillah akaluka ge maso bale muzili mu channel mwe baina engage ba kateka esategira oli agenda nangamba yankubya simu kiranga mbwaye nine ebintu byenda po wanonda bakeri nyalyo nga muna mawulire asinga ibwekiristebo omukwaba abasinga omukubasinga abakugwe nnyo basuka ne banteeka mu bantu batano kati baba bali kumi kakati kyekyo naye buli be bangattako nsigala nga nkyali waggulu kiregeeza nti amugumba ganasatu ogalina n'omwana ye yenna omuvubuka ali aye yonna nti olina okubeera n'amagumba ganasatu backbone or stepping Nelson Mandela chaita step your foot on ground oyino kuyimirira bulungi n'embavu. Wetaaga eggumba erirowooza mu maaso eritunula mu maaso n'eggumba erikulira kisinga. Tweyanzege mubadde balabi balungi abakolwamu eno Omukeeze onaku olwaleero, tukwatagane nate olunaku olujja insha Allah, olunaku olwenkya mubeere bulungi. Banaffe ab'ensonga z'olukiiko olwa G77 bakyagenda maaso emunyonyo, n'olwekyo bw'olaba omugenyi seka tuyozaze n'omukulembeze w'eggwanga eyalondeddwa nga ssentebe. Akyabika ebya ssentebe kati bya bulijjo kuba buli kaseera afuuka ssentebe mu wiiki emu afuuse ssentebe oba emirundi handi zibadde enkiiko za njawulo eya NAM eya G77 kaakati awo zonna ndowooza. Tweyanziza nnyo tweyanzeeke mubeere bulungi, Allah abatukuumire. Nze twaha mu kibi mbadde ne Ali Mbale omukugu omu ndowooza y'abantu mweraba.